yebazibwe. Mukama yebazibwe. Amina. Amina. All the time God is good. All the time God is good, yes. Omusumba. Mwanje mna. Tutambula mpola mpola. Naye waliwo atakumanyi bulungi. Bwajja n'abuuza ekibuuzo nti Omusumba Mutesasira yaani. Omusumba Mutesasira muweereza wa Mukama. Omusumba Mutesasira musumba ddala. Asumba ekkanisa sizine ez'omu briefcase. Ekkanisa weeri. Ekkanisa weeri. Eyina adresi. Era tuli awo ekkomamboga. Kyanja. Kati katuva ekisaasi. N'ogenda ekyanja. N'ogenda ekkomamboga. Twalinga kamwokya. Ne tulwayo ko ne tuvaayo kati twazze. Ekkomamboga. Bagamba ki abantu ba Mukama? Abantu baffe balungi. Nze Omusumba Mutesasira, ndi muweereza wa Mukama, ate mpeereza Katonda ebbanga ddene. Emyaka gyange gisinga obungi ku nsi. Ngimaze mpeereza Mukama. Olugero olugamba nti okutya Mukama amagezi mwe gatambula. Okutya Mukama amagezi. Lulungi nnyo kuba kati bw'oweereza Katonda akuwa amagezi okutambuza obulamu bwo. Kubanga Bayibuli etugamba ffe nti muntu yenna atalina magezi asabe Katonda atamma n'amuwanga amagezi. Katonda agaba amagezi. Omusumba oludde mu buweereza. Ndudde nga mpeereza Mukama ebbanga ddene nnyo. Watandikirira era mu kusumba oba oyina gye watandikira? Natandika mpola nga mpuliza abasumba nga bwe nsoma. Then ate bwe ngenda mu chaachi mpola. Nengenda nga njigirizibwa Bayibuli nga nsumbibwa wansi w'abasumba ab'amaanyi. Nengenda nga nkula entandika ate okukola ebyo bansomesa nga mbuulira enjiri. Ludda mubufumbo olw'obuyingira ddi? Obufumbo natandika 2023. Nati wano ng'omuvubuka. Musumba ne wakwade tuweereza. Waliwo ebyabavubuka ebikola ki? Ebisooka. Ekuzeeko emabega. Awo biki byojjukira n'ogamba mu butuufu. Wano singa teyali Mukama. Nali siyitawo. Nganja abavubuka. Wano bw'osoma obuvubuka obwo. Kubanga wano kati tulaba omuvubuka alandika S2 wetuwalirewo omuvubuka. Eno wansi tubala nti mwana muto. Mwana muto. Omusinia tu. Wali ku somero ki? Bikyo byogamba nti wano singa teyali Mukama nali siyitawo. Ekirungi nakuzibwa oba natural ekikula kyange. Nali ekikula kyange ndi muntu akwata mpola. Siri muntu wakucyamuka nnyo. Ate saayagala nnyo bintu by'amasanyu. Saali muntu w'amasanyu zino ndongo biki naturally ndimu obwetowaze obuzaale. Kali kyannyambako okuba nti negendereza embeera gye mpitamu. Ekyokubiri nali ne maama wange. Kati maama wange nga njigiriza nnyo ebintu bingi nga bwe nsoma. Nakula ne maama. Nasooka nemba ne taata. Nga ndi muto ne nvaayo ne mbeera ne maama. Mbeera ne maama mu kusoma awo. Ebiseera ebyo nga ngenda nkula nali Makerere College awo. Omusumba. Mwana wa makosi. Ana makosi tubamanyiko kimu luzungu. Sirungi nnyo. Luzungu. Mwana wa Makerere College. Luzungu literature. Kituufu. Pareka wempe batubanyiko lwa loya. Naye kati mu. Kituufu nnyo ekyo. Kati mpola nga ngenda maaso. Kyannyamba okuba nti ekikula kyange ne maama ng'ambuulira twali so close. Nga njigiriza maama wange musawo. Ng'ambuulira mwana nkola bw'oti weegendereze kino wege. Kale kyannyamba n'obutagenda mu byamwenge, sigala, biki ebyo. Saabibeeramu ebyo. Kyannyamba nnyo mbiseera ebyo. Omwana abeera wano ku Makerere College. Kyangu nnyo okuyingira ate Makerere ku campus. Exactly. Oluyingira mwaka ki? Awo malaka awo. Kasafuwa basobola 2000. 2007. Yes. 2017. Yeah. I'm sharing you. Oh, you're on campus. Hey. How was campus life? It was beautiful. Campus life. No, I'm city salt. Yeah. It was. Campus life for you, Ndara. How did you pass through campus life? To byali byangu, kubyanga abantu campus wajimanya abana balalu, besanga bebagala, bogenda nabo. Abawala abalenzi biki naye nga bwe gaye nti okuva emabega nali mbuulirirwa kituufu
buli omu alina ebizibu bye ate era buli omu alina kyayagala naye bwe tuba n'abantu nga Musumba ate era omanya nti waliwo guidance entonotono naye nga sinakutwalayo twagala tumanye Musumba kuba wali abaana wabeerawo obufumbo twagala tumanye olwo ye yakikwasaganya atya awo tulaba waliwo Ezekiel getusinga kumanya n'omulala Esther when they stand up nibagamba mukama yeebaziwe akayimba kati kensingo baagala kukana akapya akapya yesu nga lesu so it took me some time okategera nigamba lesu yesu yesu ne mberawo nensoka ne bicyaka nempuliriza nokuya twesibe yesu nga lesu awo oyingira din marriage to get those beautiful kids abaana abo mbera nabo after embaga yange jenalina ne Julie mama wabwe okay then mkama natuyamba etufuna abayimbi ababana mutufu ne muba kuliza ddala mu nkoza ya katona eh kizaka tajukira bansanganga tata wawe Musumba bachiri ati twenabo yiza kukisuka ekyo okusaba bakulidde mu kanisa bakulidde mu Katonda yes abana bomba denga bakuliza mu kusaba kyo kitufu kuze nabo from zero basanga ujukira basi waliwo abana abazalibwa nga mama enakale background tata ndala be bakola bilala abana be bakuliramu nabo most cases nibatambulira mbibala babazadde bakola bobera abasiraamu bakuliranga bali mu busiraamu kiri katuliki katifabakoli nafe tubakuliza mukubeerero mukubo eryo bulokole kubeerero bulokole kitofu ana tulabye bakola they've become what Uganda tetera sobola na baga amanti kano chi they've moved overseas kayateka kino tekiri woweka kiri wanene kigazi what is this thing chetutandi so kulaba ekijja co-parenting chechiro mechire mubana bazadde na abana ra mama ubali eno tata aliye ni wanana bayino kula chinto echo chiri kitya akati ekintu cha parenting kino ekisokira ddala kitandikira mu kuba nti mulina enkolagana mmwe nga bazadde n'okutegeera nti omwana kibeera kirabo okuveeri Katonda abantu abasinga obungi boli abamu bakyerabira naye mu Bayibuli mulimu ekyawandiikibwa ndoza nsobola kisoma kiri mu Zabbuli kankisome Zabbuli 127 olinya olwokusatu lugamba children I gift from the Lord and they are reward from him kati abana kirabo botegera nti omuntu akuwadde kirabo ate kyoyagala okikwata bulungi okiyisa bulungi kubanga enkya abaana bano botabayisa bulungi ate ng'okula ng'omuzadde ojja kwesanga nti obulamu bwo obw'emyaka gy'egy'obukadde gijja kuba mizibu bana abaana bibeera birabo ate empeera okuva eri Katonda kati omwana omukwata ng'omanyi nti kino kirabo kyampeebwa nze omuzadde si mwana nti yeye kuzenga bwayagala wansi naye gwe ng'omuzadde Katonda amukuwaddenga ekirabo naye mu maaso agenda kufuukira omukisa gwe n'abazadde bo ng'olyawo naye nga obafuukidde ensonga n'abalawe batyo kale parenting ene kitaba kumanya nti abaana bano birabo bakuzenga birabo ate bajja kugasa mu maaso g'omuzadde Musumba naba tulaba waliwo linga boy bafuna obutakkaanya n'abaana nasuleeri nabawo linga gamba nze bunofuma ngenda bufira oba kufa kufe olw'abaana kati we are that kind of people abantu abafaana bwe batyo kijja okutegeeza nti baba tebamanyi tebayigirizibwa abatuuka mu bufumbo n'agamba nze abaana baabo nze ngenzi n'atafaayo kubanga engeri gye yakulamu era kiva mu parenting egy'ogambye nti enkuza gye baamukuzaamu environment mwe yakulira emwe baamukuza batya abamu engeri gye baabakuzaamu
jibatwalamu ata abana bokuza omwana obwe ne walifu na abana ati na yajja kubaisa nge kitagasa kitegera so kiveri je mambo kuliza banayi bachala banange tufa migo mbufumbo Omusumba tuwadega watofa mugo ndi kuza abana.